Weewaawo, nkwaniriza nnyo ku gataliiko nfuufu. Mpozi n'okutegeeza nti obumu bwaffe ge maanyi ga Nnamulondo, anti gwe mulamwa kwe tutambulidde ku matikkira gano ag'omulundi 31 nga Ssaabasajja ali ku Nnamulondo y'abajjajjaabe alamula. Nkwaniriza nnyo, njagala nkwebaza okuba nti weekuumidde ku Bukedde TV 1. Tuli wano ku lutikko ey'omutukuvu Paulo Namirembe, era wano enteekateeka zonna we zigenda okubeera olunaku olw'enkya nga tusabira omutanda. Bukedde TV weri yatuuse dda, era nkugamba nti nga bwe tuliwo mu kiro mwe tugenda okeseza, n'enkya we tugenda okubeera nga tukulaga emikolo gyonna nga bwe gigenda okutambula. Nze Sanyu Robina Mweruka, ndi ne Mebo Mulungi, katutandika agataliiko nfuufu nga tukulaga ebikulu ebigalimu. Amatikkira ga Kabaka ag'omulundi ogwasatu mu ogumu ga nkya, enteekateeka z'okumusabira Namirembe ziwedde. Era tusuubira abantu bangi ddala. Ab'ekisinde ekya PLU bakiise embuga ne bawaayo ente 10 ng'ebirabo bya Kabaka ku matikkira ge. Abalangira n'abambejja basabidde Ssaabasajja Kabaka mu nsinza ey'enno nasuuke. Bino byonna bya butemu. Ab'obuyinza bongedde okufuuza amasabo ga Tabula omutwe omukulu mu kutta Lwomwa. Weetiiye z'okugasenda eremereddwa okutuuka mu lusozi. Tetwagala muleetewo mbeera ndala, Kale katutandike okunyumya agataliiko nfuufu, era nga tutandise n'enteekateeka zonna ez'okujaguza amatikkira ga Ssaabasajja ag'omulundi ogwasatu mu ogumu ziwedde. Buli kintu kyonna wano wendi ku lutikko ey'omutukuvu Paulo, ebintu byonna biwedde okugibwako engalo. Ekifo awasuubirwa okutuuza abantu abasoba mu 15,000 kiteekeddwateekeddwa bulungi, era ng'okusaba kwa kubeerawo olunaku olw'enkya. Ku lutikko y'omutukuvu Paulo Namirembe wagenda okubeera emikolo egy'amatikkira g'omutanda g'omulundi ogwasatu mu ogumu, embeera esibye yaakeetalo nga bayonja ekifo kyonna. Olunaku lw'enkya kisobola okutuukana n'omutindo abakyala balabiddwako nga beenyigidde mu kulongoosa enguudo ezituuka ku lutikko. Ku lutikko era weema zonna omunaatuula abagenyi zimaze okuwanikibwayo, so nga ne munda muyooyooteddwa bulungi. Ddiini wa lutikko, Venerable Reverend Canon Jonathan Kisahuzi Ssaalongo, ng'ali wamu n'ab'ebyokwerinda batuuzizza olukungaana lwa bannamawulire ku lutikko okulambulula ku nteekateeka. Canon Kisahuzi yeebazizza omutanda olw'okusiima n'ajaguliza amatikkira ge ku lutikko, n'alambula ne ku muwendo gw'abagenyi abasuubirwa olunaku olw'enkya. Njagala nnyo okwebaza omutanda bwe yasiima, okwebaza kwe era n'okujjukira amatikkira ag'omulundi ogwasatu mu ogumu okukwatirwa wano ku lutikko ey'e Namirembe. Era tusuubira abantu bangi ddala okubeera ku mukolo guno, abayinza okusoba mu mutwalo n'okugenda ewala. Alambuludde programu nga bw'enaatambula, n'asaba abantu obutajjana ntwala. Naye twandibasabye olw'okwanguyizaako ab'ebyokwerinda obutajjana ntwala ya bintu, era enteekateeka zikoleddwa okulaba nga abantu abali mu kkanisa n'abali ebweru bagoberera bulungi byonna eby'okusinza nga bwe bitambula, nga tweyambisa emizindaalo era nezi screens. Okusinziira ku Canon Kisahuzi, okusinza okw'okusabira omutanda kwa kutandika saawa nyezo kumakya. Eno waggulu ku lutikko wennyini tujja kubaayo na parkingi y'abalabirizi n'abakungu be bajja okujja waggulu. Naye parking enkulu egenda kubeera mu Mmengo Primary School. Ab'ebyokwerinda nga bakulembeddwa Nicholas Kamusiime beeyamye okuwa abantu ba Kabaka obukuumi. Security, tuli ready oba tuli bateefuteefu kumekinga shuwa buli omu ajja wano kusinza ali safe. Bino yibereddewo nga n'omuwabuzi wa President ku nsonga za Buganda, Oweekitiibwa Ssebunnya Kibirige, ayozaayozesa masomojo olw'okutuuka ku matikkira ge ag'omulundi ogwasatu mu ogumu. Njagala nnyo okukulisa Ssaabasajja Kabaka
nze nali Mengo kuko bamutikira nali omu kwabo abatono abateekateeka emikolo egyo. Ono mu mboozi eyakafubo n'omusasi waffe ayogedde ku nsinkano Pulezidenti Museveni gye yategese n'abakulembeze ab'ennono omwezi ogw'omwenda. Ebbaluwa gye yampandiikira yaŋŋamba tejja kubeera mu Septemba. The cultural institutions zaakatandika ne bakyalina omulimu gw'amaanyi nnyo okulaba nti bayamba gavumenti n'abantu ba Uganda. Asabye abantu okukulembeza okwagala n'obumu Buganda esobole okudda ku ntikko. Nti wabeerawo obumu okukolagana okwagalana ebintu bikolebwaki biyinza okukolebwa. Disan Mutyaba yakusakidde ekkulire lino Crab Kede TV. Ate bo ab'ekisinde ekya Patriotic League of Uganda PLU bakyaddeko embuga ne batwala ebirabo bya Ssaabasajja nga zino zibadde ente 10. Bino bitikkiddwa ssentebe wa PLU mu ggwanga ng'ono ye Toyota Nuwagira era ng'ebirabo bino bibatikkiddwa Jeno Mohozi. Ng'esigadde saawa busawa kutuuka ku matikira ga Kabaka ag'omulundi ogw'asatu mu gumu aba Patriotic League of Uganda PLU nga bakulembeddwa ssentebe waabwe mu ggwanga Toyota Nuwagira bagenze ku Bulange Mmengo okutwalayo ebirabo bya Kabaka n'okumuyozaayoza. Ku mukolo guno Katikkiro akiikiriddwa Minisita w'Obuwangwa n'Ennono Anthony Wamala era ssentebe w'amatikira gano ng'ali ne baminisita w'Obwakabaka abalala era bagenze butereevu mu kisenge ky'abagenyi. Abakulidde mu Toyota ategeeza nti beesiimye okufuna omukisa okunyweza enkolagano n'Obwakabaka era ne beebaza Katonda olw'okumyawo Ssaabasajja obulungi. Nga tuze kuyozaayoza amatikira gagenda okubeerawo Ssenja era ffe tuze wano looza ffe tusoose era naffe tusiima omukisa omugwebwa omukisa ogusooka okujja wano kirina kyekiraga nti ffe nga PLU enkwatagana yaffe n'Obwakabaka bwa Buganda eri waggulu nnyo. Bagenze nabo okuli baminisita n'ababaka ba paalamenti boogedde ku kibatutte embuga. Tuyozaayoza nga gavumenti ate ng'abawagira Patriotic League of Uganda. Tuyozaayoza Ssaabasajja okuweza emyaka 31 ng'ali ku ngoma ya Buganda alambula. Minisita Wamala yeebaza ba PLU olw'ebirabo bye batonedde omuteregga. Ekyo nga PLU bwe musalawo nga tujaguza emyaka 31 ne muleeta amakula ewa Ssaabasajja tubeebaza nnyo. Mubaka obumutikiddwa Katikkiro akutte abantu okuwangana ekitiibwa newankubadde bawagira ebibiina by'obufuzi eby'enjawulo. Omwaka guno Ssaabasajja yatulongera omulamwa gwe tutambulizaako okujjukira amatikira gugamba nti obumu bwaffe gemaanyigana mulondo. Nomukama wange Katikkiro bulijjo gwakuguba buli omu akkiririze mu kyakkiririzaamu neekwana n'ebitiibwa. Ekigatto oba tekifaanaganya Obwakabaka ne PLU kyokutasosola. Agamba okujja kwabwe embuga kabonero akalaga nti bagoberera ebikolebwa era n'asuubiza okutuusa ebirabo bino eri beene. Okujja kukubebaza ennyo okolagana ne Buganda okukiikanga embuga ne mumanya ensonga eziriyo ne muwagira enteekateeka zonna ez'Obwakabaka. Akoodde abantu okujja mu bungi ku lutikko e Namirembe ku matikkira g'omulundi guno. Ate olunaku lw'enkya tugenda kubeera n'okusaba okw'entikko mu kkanisa y'omutukuvu Pawulo e Namirembe. Tugamba nti saafunye kaadi mbagambye nze ssentebe nkuyise. Nga bakulembeddwamu National Chairman waabwe Nuwagira banjudde ebirabo bya nte 10 ezibatikkiddwa Jeno Mohozi Kaine Ugaba. Zino ente 10 enganda Jeno zawaddeyo ng'ebirabo. Ronald Kakooza yakusakidde gwino ku Club Kede TV. Bwe tweyongerayo abalangira n'abambejja basabidde Ssaabasajja Kabaka
munzikiriza y'obuwangwa n'ennono ku lusozi Jinja Mawuno Kawempe bamuyozayozeza olw'okutuuka ku matikira ge ag'omulundi ogwasatu mu ogumu era ne bamusabira Omukama ayongere okumuwangaza. Abalangira n'abambejja bakunganidde Jinja Mawuno mu ggombolola y'e Kawempe okusabira Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono omutonzi ayongere okumukuuma. Emikolo gy'okulimidde omulangira luwangula basajja nsolo jjajja w'olulyo olulangira neebaza omutonzi okusobesa omutanda okulamula obulungi Obuganda. Tukuŋŋaanye wano olwaleero nga fabululyo okwebaza Katonda kubanga awangaziza Ssaabasajja era tumusaba omwongere omuwangaza ng'ali ku nnamunondo y'abajjajjaabe kubanga bingi ebibadde bituukiddwako Ssaabasajja byakoze na bingi ebibadde bikyatusoomooza ffe ng'olyolangira naye nga twongera okusaba Mukama Katonda awangaze n'okumukuuma okulaba nga atebenkeza bulungi n'okutambuza nnamunondo y'abajjajjaabe. Basajja nsula se yabaganda okuuma ennyo ebifo by'obuwangwa n'ennono obutasaanyizibwa oba nakigwanyize kireme kubanga ekibadde olwaleero nga amasiro gonna gasaanawo ettaka ly'embiri zonna lisaanawo ate nga twongera okulaba nga tukubiriza abo bonna ababiriko ebifo okubikuuma butiribiri. Y'omulangira Dennis Kayima awanjagidde omutonzi awanja bulungi Ssaabasajja Kabaka n'okumukozesa eby'amaanyi. Tumusabira era kwe kusaba kuno okwaleero kwe tubaddeko nga twagala amuwangaze amukozesa ebisingako awo. Abeetabye mu kusaba kuno bayozaayoza Kabaka olw'okutuuka ku bijaguzo eby'amatikira ogw'omulundi ogwasatu mwogumu. Ekibeezaawo nno kuba Kabaka mwene Ssaabasajja Kabaka waali era tuweereza nnyo Mukama Katonda. Atwongere omuwa emikono gya Katonda ayongere omukuuma n'okumunywereza ku Nnamulondo asobole okulamula bulungi Obuganda. Mungire mujajero omwa eri yabuza bulwasa kati z'ensonga ebika okumetekala bino kunyirira kunono Buganda bumu tuwereze ebika byaffe nga tusosowaza ennono n'obuwangwa. Naye abizaayiza Kabaka okutuuka ku matikira akumundu gasitumugumu nakubiriza abazzukulu okubeera na mirembe olunaku olw'enkya. Nkowoola abazzukulu bonna gye bali okutwegattako mu kusaba kuno nga tujjukira amatikira agasatu mu olumu ate era n'okusigala nga tusabira Ssaabasajja Kabaka okusuuka obulungi. Wetuukidde ku matikira ng'ebika bingi bimundulizza ettaka ly'obutaka nga litundibwa era lw'omwa gwe tusanze ku ofiisi y'emmi nga agambye nti basalawo ettaka ly'ebika libeera emmanya g'abayima ng'omuntu omutasobola kulyefunza era ebika bingi bikikoze era ne tugamba nti twetaaga okulaba nti ettaka lyaffe likuumibwa butiribiri nga tusoosowaza n'okulaba nti tufuna abayima ku ttaka eryo ate n'ekirala okubaako ettaka kye tulikozesa. Mu kika ky'endiga lwomategeeza nti basalawo okuteeka bbugwe okwetula ettaka lyabwe ne geeti ne bagiteerako ddala. Mu bbugwe ono gwe twakoze tugenda okutandika okuzimba amaduuka gawanirira ekika. Mu bbugwe gwe twakoze tugenda kuteekawo ekigango abazzukulu bwe tusisinkanira. Agambye nti kisinga obukulu ebikako okufuna kwe bakolera ku ttaka ly'ennono ng'okulima okulonda emirimu ebivaamu ssente. Kati ng'ettaka erimuwulira tugamba nti mwanji terimba simba kw'emmwanyi tujjumbire emiti egy'ebibala. Ategeeza nti abinika balina pulaani ekolaganize ku ttaka ly'emmingo basobole okufuna ssente ez'enkulaakulana. Tuli mu Kampala tuliraanye ennyanja ya Kabaka empewo w'eri lwaki tetuteekawo awantu awawummulirwa nga tusobola okuggyayo ensimbi eziwanirira emirimu gy'ekika. Lidia Nakigule na Joseph Kinobi bakusakidde eggule eno Lwabukedde TV. Bweteyongerayo n'agatali k'onfufu amalala poliisi MPG etegeezezza nga bw'ekyanoonyereza ku bigendererwa bya Tabula Lugya Bosa ng'ono ye mutwe omukulu mu kutemula lw'omwa omubuze inginiya Bosa Daniel Bosa. Ono bamusanze n'obuwangwa bw'abafu 17 wabula nga tewanavaayo omuntu yenna kutegeeza nti yabulwako omuntu we. Poliisi mu kitundu ky'Empijje egamba tennafuna kwemulugunya kwonna okuva mu bantu okwekuusa ku buwangwa obwazuuliddwa ewa Tabula Lugya Bosa omuvunaanibwa omukulu musango okutta lw'omumbuze yinginiya Daniel Bosa. Omwogezi wa poliisi mu bendobendo lya Katonga Kalim Majid ategeeza ng'ewatannabaawo omuntu yenna eyazze okwekubira enduulu oba waliwo abantu baabwe ababulako. Naye tusaba nti waba waliwo abantu baabwe bababulako tibamanyi amayitire gaabwe
baje wano ku polisi ba registeringe nafe NCID ya kola mulimo gwayo gokunonyereza until tunafuna ekitufu. Olwalira abakulembeze b'ekyalo Kabanga na Myuka RDC WMPG Hassan Kasibante bazeeyo mu kifo kino okwongera okusima amasaba abiri agabadde gasigaddewo okuzuula obanga waliwo obuwanga obulala mu kifo kino. Tugera kola ekisoboka paka ngo buwanga bonna buvudde bwazika wano. Wabula ekimotoka kiweti ekibadde kireeteddwa kiremereddwa okutuuka mu kifo awali amasabo era oluvannyuma abafunye abantu okusima nga bakozesa emikono nabo ne balemererwa. Abamu ku bakulembera abasawo b'ekinnansi okulina abakooza kulannama owatuli bumu Traditional Healers Association ne Jumba Lubowa Ligaweesa n'abalala bafumidde ekikola kya Lujja Tabula okwerimbika mu busawo nga temufere ne basaba gavumenti ebeeko kyekola ku bantu nga bano. Gavumenti erina okwapoyitinga omuntu omu neuteeka ne ku salale nga yekola ekintu ekyo RDC gw'oyambako olina kuyambako buyambi ate mmwe buli we mulengera ekintu nga kino nga muga nti basawo ba kinnansi tulina abantu be bayita ab'ebiggwa abantu be bayita ab'ebiggwa be bakyasinza okutuga okutugumbula ate nga si basawo. Era njagala kubagamba abalina ebintu bino si basawo ba kinnansi bantu abeekolera emirimu gyabwe abanoonya obugagga obutali nayo. Aligaweesa ategeeza nti kaberubaalo bakatonda Tabula ajja kukwatibwa nga n'essabo lye baliggaddewo. Oba ali bwerere oba mufu tugenda kumuleeta Lujja bw'atajja RDC ngenda kugala essabo lyange. Ngenda kugala essabo lyange Lujja bw'atajja. Oluvannyuma bookeza amasabo n'ebyawongo mu mbuga eno. Musajja musezi okiraba bino byonna bya butemu. Simon Sechide yakusakide gwe no Club Kede TV. Nembozezo nsabokerize tu mulemu katono kya kitundu kya fe ekisose ekyagatali comfort koma une kitundu kya fe ekyokubiri mulemu gano. Abatuuze bazingizza basamize bebalumiriza okukolera ebikolwa ebikyamu mu masabo. Basaze omwana emisale n'aweebwa ekitanda. Gavumenti tuyambe. Tulina okubeera obumu. Tulina okwegatta nga tukuza ekika kyaffe. Era abayinsenene tulina okuwagira Obwakabaka, okuwagira Kabaka waffe n'okulaba nti Buganda etuuka ku ntikko. Ekyo tulina kikola kubanga tufunyemu Bakabaka nga beddira nsenene. Abatuuze ku kyalo Bugere mu ggombolola ekyesiga e Masaka bavudde mbira ne balumba amaka ga munnabigwe balumiza okubeera n'amasabo nti akuliramu ebikolwa ebikyamu okuva mu mbeera kijja okuzuula omuwala Wilfred Namujuzi abadde amaze ekiseera nga yabula ku kyalo mu kisenyi ng'ono yasemba okulabako mbasamize bano baamusanze ngatategereka nga yeena ajjudde emisale nembalaba nti balowooza nti abasamize bino bali ku kibaamukola. Ekifo kino kirimu ebintu ebyewunyisa omuli ekifaananyiza okubeera entaana gaggadde n'ebintu bira abatuuze bagamba nti beetaaga okumanya biki ebikirimu. Naffe twebuuza kiki wano wa muganda wange muko. Ekifo kino kikulimu abasamiza okuli Vincent Lubega amanyiddwa nga Dinti ne Munnemala Lugondo ng'abatuuze okwekyawa edda baagala okulaba n'okufuza amasabo gaabwe biki ebikolebwayo. Bano bawambye omwana w'abandi bamutadde mu binnya bamutadde mu lusaalu omwana agenda kufa. Ogunya wansi gulimu n'embuga awo asawo tukulabye si byakulinda entaana ssatu bateekamu bantu nangoye bazisuula kubisuula.
Mbele nita usabu, tuze batu semaka. Ngawalia, wisa wakulida basobe chinanse. Okufe masika, hade batu midwa. Ogunjiri wana, butu usibayise. Echukule chukupa udisa. Abutuze basize kaba soba nukuli. Omulangida dumbaka sibande mune. Muhammad Sibiri, wakwa tamatayu nukwa gara. Okubaka jambula, wanyinyuri. Echipele singe, ne mtuka yawe. Baju kubi nukujide gemi sambo. Agoba mkubira. Mbele yungu dokunu nikichwaliza polisi ukuveche siga. Necha na muka kukutase mbira. Nukwa mwaba tuza wade. Abaka wom. Uvadwala polisi tumutu wabuji masaka. Roja zichiba na yugidu kuna watu zina wasaba. Mbele waka kamom. Yes, manjibi kwa nikwa wandu. Nawe bano nyeleza kumusangu. Nteko kumanya. Abagumiza nti bagenda kunyiza kubikolwa ebyabano nga ne report y'omusango ogwo ngenda kujiba wa polisi kuti bonna basangidde makagano kulina abakongozi ne bagalirwa tukinze kumudwalira kalisizo ekyotira omwana namujisi yadusidwa ngira myoka radisibe ekyotira joji maweje sengu bwasangidwa nga zokumulaba nagumya bafamili ndi nsonga ekina kuno nyinezi bwako okulaba nti abantu bali baba kuba amateka gakola ki gabakola ko abantu ababifudde abasawo abaganda batuhidde kizibu nyina omwana Ruth Nabisere kusane baje su matuvo bogende kumira jali mom abubuyiga bankwatire ko ba sisobolo kulaba ngo mwana wange mujanjaba muri wajen Bosco yakusakide guli ngulabuke de TV. Ale umwe balenyo abasasi baffe emboze yeva okuzannya ebadde eva ku kyalo Obugere e Masaka abatuuze gye balumbye amaka ga munnaabwe alina amasabo ge bateebereza okuba nti abadde akoleramu ebintu ebikyamu ate tweyongeddeyo ne kkooti ey'e Makindye ng'enebadde ekubirizibwa omulamuzi Rona Tukundane esindise munnamagye Kano D Kirutaya mukomere luzira okutuusa ng'ennaku z'omwezi ttaano omwezi ogw'omunaana omwaka guno gwennyini lwa kukola fujjo n'ayonoonea ebintu ebintu okuli Washing Bay ku ttaka lya Kayanira ne namwandu wa Sheikh Bukenya Mariam Nakajubi ku kalenda e Makindye. Kano D Kirutaya simidwa mu kkooti e Makindye maaso g'omulamuzi Rona Tukundane namusomera omusango gw'okwonoona ebintu bya Leonard Rejema okwali Washing Bay ku ttaka lya Kayanira ne namwandu wa Sheikh Muhammad Bukenya nga ye Mariam Nakajubi ne bamulekwa okuli omusika Matovu Muhammad ng'ettaka lino lisangibwa ku kalenda e Makindye era mu kiseera kino lyakubibwako ebibaati. Kano Lutaya omusango guno agwegaanye era munnamateeka we Derek Rufunya n'agezaako okumusabira okweyimirirwa kyokka omulamuzi n'amutegeeza nga we kyagenda kusoboka kubanga omuwabi wa gavumenti taliiwo bw'atyo n'amusindika ku meera eruzira okutuuka ng'ennaku z'omwezi ttaano omwezi ogw'omunaana omwaka guno. Bwati alinyisidwa basi ya makomera n'atwalibwa n'abasiba abalala. Kano Lutaya omusango guno gumuvunaanibwa ne ssentebe wa Ekleziya zooni e Makindye ku kalenda nga Ekrisostom Wakayamba n'abalala abakyaliira ku nsiko namwandu ne bamulekwa bebaziza poliisi n'ekitongole ekiramuzi era ne basaba kkooti okubawa obwenkanya olw'okubonaabona kwe bayiseemu. Akozesa emmundu, akozesa ekyambalo ky'amagye. Amanyi nti fu abantu aba wansi tetuteekeddwa kubeera na ttaka nge tuteekeddwa na kubeera na kantu kongwako nenakozesa amaanyi naye kati mbeera musanyufu nnyo gavumenti bw'eba esazeewo neewuliriza ku nsonga yange. Tusaba omusajja oyo bamukunyiza eddala mpaka kwasembayo okulaba nti tufunye obwenkanya ku ttaka lyaffe kubanga ettaka lyaffe muzeyi wange teyabbalidde wabula yakola busente bwe naagulawo naye kyetwebaza olwaleero nti omusajja kwatiddwa. Enkayana n'okusika omugwa ku ttaka lino tuze tuzikulaga mawulire agataliiko nfuufu okuviira ddala ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'omusanvu omwaka oguwedde nga namwandu ne bamulekwa baatuuka n'okwekubira omulanga eri Pulezidenti Museveni okuyingira mu nsonga zaabwe n'ayiwe mmundu
Senfu Majuse Finocent ya kusakide kulide lino kurabu kede TV. Kulika inyo moko mula moko mpozi nkutegeza nti oluvanyuma lwagatali ko nfufu tulizako embozi ya feya kafuo ne katikiro Charles Peter Mayiga nga kunyonyola ebikwatagana ku matikira n'ebintu ebirala bingi ebitambuza Obuganda okutwaliza awamu. Ate bwe tuyongerayo polisi ng'edumira RPC owa Kampala North Moses Nanoka bakoze ekikwe kweto mu munisipali ye Nansana muno bakwatiddemu abavubuka abaludde nga batigomya abantu nga bano babatutte n'eyo gye babadde bateresa ebintu bye bamala okubba. Polisi ye Nansana ngirini nabwe lusa kuna crime intelligence bakoze ekikwe kuti bakwatta avubuka abagabi b'okubeera abamenyi b'amateeka abasusa abantu nga bakunadde kigayibwa nti bano liko bye babiri lwamaliriza okubabba baze balondolwa okutoka bakunganyiza ebibyo mu kibuloka. Nansana nga bamenye omutalo omulala ne babbako abaami abamu ne babatema n'amajambiya. Polisi esazaako ennyumba eno basula naye kwataka omulala ne badduka. Oyo yatemu tusse netutegeera nti netumanya ebifuniro bye bagendamu bye bakukoleramu bye basula okutuuka walobalanti bakina ebitujiteeka mu nkola. Yazize ennyumba mwesangidde TV esuuka mu ttaano enjaga n'eyuma ebibakozesa mu kumenya amakufulu ne bayingira mu nnyumba. Abasirikale balinnya ebisinge ne basanga ejjambiya ng'ekwekeddamu ku lw'amazzi ssaako n'ebisanikiro by'amasimo ge babeera babbye nga byonna bikuŋŋanyiziddwamu. Oluvaleka ennyumba gye basazeeko amakufu ne bayingira munda bwe basanze ttivi nini nga bagibise bulangete nga mulimu n'omuntu yeebase ekyawunyisiza abasirikale. Mu nnyumba ne basanzeemu ttivi ssatu wona ppikipiki ssatu ezigambibwa okuba nti avukanizi bakozesa okubba abanyakula obusawo n'essimu. Abasiddwako empiku bagambye nti sibabbi nga mbakwatiddwa kubadde kuno omukyala abadde akuŋŋanya ebibbe. Kikibakwatidde badde nva nga woteeri wali kulya kyankya badde nawandiisa ebintu bya mukyala wange ebyokukolaki ebyokuzaalisa nga njagala nguleko kimu kimu bwenfunamu ku ssente nga nkigula nga ne kalisiti nkayina. Abamu ku bakyala bazinga bakaba nga bagamba nti avukano bababye mu kiro kapito wange yenna yenna ne bamutwala n'ensawo yange ne ssente zange zonna ssawa kumi n'emu. Ababbi batuyingiridde ne batubba ebintu byaffe byonna. Sentebe na wulu nancha dorothe ne sentebe wanasa na 2M emre mkwale bogede kumenyi wa mateko obususe. Nene nyongera okubiriza abana baffe betuzaala ti abana banonyeeko emirimu emirala egitali gino kuba gino emirimu gy'okubba abantu gya bulabe. Amagezi gemba abatuuze bakulonkoma babbi ne balandiroodi babenga bagamba baleeta abantu mu RC bawandiike ku ki tuwandike gye bava. Adumira polisi mu Kampala North Moses Nanoka ng'abadde mu kikokotonyi nategeeza nti tebagenda kutiramu biye na poliiso atigumya abantu. Tukubiriza abantu baffe nti ng'oli ayina information yonna ekwatagana ku nsonga eno agituwe naye ababadde mu bumenyi bw'amateeka bano mu buno balokoke. Abakwati batwaddwa ku poliisi e Nansana ng'okunoonyeza kugenda mu maaso batuusa bo yakusakidde guli eno ku Lwakwede TV. Ate abana gya mwoleso gagadde balina omukisa okwerira ku ngege eyaya leero ku bwereere. Bino bikakasiddwa bakitunzi bayaleero bwe babadde bakwasa baluba events check ey'okuvujjirira omwoleso guno nga bino byonna bibadde ku dduuka lyabwe ekyambogo. Abaya leero bakafuluma okutunda ebyennyanja beegase ku nteekateeka ez'omwoleso gwa Buganda Gagadde ogugenda okubeera mu Lubiri e Mmengo okuva nga 16 okutuuka nga 25 omwezi ogw'omunaana nga basinziira ku dduuka lyabwe Kyambogo. Bakwasizza abaaluba events abateesiteesi b'omwoleso guno check okukakasa obuvujjirizi bwabwe okusinziira ku Flavia Nalwogo omu ku bakitunzi baya leero mu Lubiri baakubeerayo ennaku zonna ez'omwoleso basomesa abantu ebi
ebikwata ku byennyanja n'engeri business eno gyetambulamu. Ate osobola okujja n'osobebuzaako tukiriisa ki, tukiwaki, tukiyonja tutya, tukitereka tutya. Tugenda kubeerawo n'abantu abagenda kuba nga babannyonnyola ku biki ebyennyanja byaffe bebiri ki bwe bibitereka, era nga ne wano bwetuli emabega wange waliwo edduuka lyaffe eryayaleero lye tugenda okubeera nga ofunamu ekyennyanja ku bbeeyi eya wansi. Gambye nti abanaakeerayo engege baakuzirira ku bbeeyi ya nseko buse, nga banajja oluvannyuma baakuzirira ku 15,000. Bw'ojja okuva ku ssaawa emu paka ssaawa 7 ekyennyanja ogenda kuba kirira ku 15,000 gwokka. Ate bw'ojja nkuva ku ssaawa 7 paka ku ssaawa 5 ezekiro ogenda kuba nga ekyennyanja okirira ku 15,000. Mujje kubeera ng'ate mulya ku kyennyanja kyaffe jangu okirye mu bboyiro ekisiika ekikalirire kyonna. Ono yeegattiddwako ambasada wa yaleero Christopher Newman akunze abantu okujja mu bungi Morris Ogagadde. And I'm here to invite you to come to the Buganda Expo. Now you can taste Uganda's number one fish. It's fresh every day straight from Lake Victoria. Fatuma Nachiwala Chivombi omwogezi wa Luba Events asimye abayaleero olw'okwegatta ku nteekateeka z'omwolesi era n'asaba n'abalala okubeeyunira kuba ebifo bikyaliyo. Abayaleero Uganda okubanga batwegasseeko olunaku olwaleero ate ne baleeta n'ettu ery'ensimbi wadde nga bagenda kuba bannayuganda omukisa okulya ku kyennyanja. Leka nsinzire wano nkunge abantu mwena bannamakolero. Alambuludde ebintu eby'enjawulo ebigenda okubeera mu mwoleso guno ng'okuyingira kwa 15,000 gwokka, abate 13,000 songa okusoma kwa bwereere. Era gwe munnayuganda aliyeyo kiwandisanye kusubwa mwoleso guno kubanga tukuletedde ennyonyi helikopita. Omuntu ogenda kujja olinnya ennyonyi bw'oba oli muntu omu 40,000, bw'oba ozze n'omwagalwawo oba ne famire yo ogenda kujja n'emitwalo 35 osobole okulinnya ennyonyi. Wagenda kubeerayo ebyokusanyusa bouncing castles, wagenda kubeerayo zip lining, quad bikes, wagenda kubeerayo zoo. Ebisolo ogenda kubisanga mu lubiri mu mwoleso guno. Ogenda kusangamu ebintu nga ebya crafts, ogenda kusangamu emisomo abantu abayigiriza abantu ebyokulima, ebyokulunda. Omwana omuto agenda kusasula 13,000 zokka, era mwaba masomero tuwakubiriza mujje. Ismail Nsubuga yakusakidde kulire lino Kurabukede TV. Abakyala b'e Kawempe abeegatta mu kibiina ky'abataka Subi Women's Development Group bajaguza okuwezaayo emyaka etaano bukyanga kitandikibwawo okusula embeera zaabwe. Bakuŋŋaanidde Makerereka Village bajaguliza olw'ebituukiddwako mu bbanga lino omuli okuyigiriza bannaabwe emirimu gy'omutwe n'okutandikawo pulojekiti mwe bajja ejjamba. Abakulira Alist Balama agamba nti beekolamu ekibiina okwanguyirwa okuganyulwa mu nteekateeka za gavumenti era basabye badduukirire okuyita mu nteekateeka eziriwo okuli emyoga PDM ne Gro. Batwongeremu ku kasente ffe ababadde bakolera wano mu bataka wokka nga we tutunda. Tutunde disitulikiti nga Kampala, tutunde Uganda ng'eggwanga, ate tuvaawo ebyo byaffe tubifulumye n'ebweru. Ekyo ky'ekigendererwa kyaffe nga batakasu. Omuwandiisi w'ekibiina aliko okusaba kwakoze. Katuddukireko eri ku ntiko gavumenti mu bakyala ekibiina ekitwala abakyala ekya National Women's Council nga tusobola okufunayo obuyambi. Wakati ng'omukolo gugenda mu maaso, Saminisa Robina Nabbanja atuuse era n'abanenya olw'obutamuyita ku mukolo ate nga mutuuze era mukyala munnaabwe. Kaweesa Kigozi atujulira nti twajjayo maama. Buno babuti buku. Maama nedda. Asuubiza okubakwasizaako. For me, I support individual people. Yes. Njagala list y'abantu abo. Then you will come to my home. Yes. Akulira akakiiko ka National Women's Council of Uganda akiikiriddwa omuyambi we Amina Nancha abakuutidde okwettanira enteekateeka za gavumenti. Twongere okukola ssente naye nga n'abaana baffe tetubalekeredde. Bino bibeereddewo nga pulezidenti wa Innerwell Club mu nsi yonna Mamta Gupta akomekereza okukyala ku mu Uganda okulambula emirimu egikolebwa bannakibiina. Alambudde amaka ga bakateeyamba n'abakadde ag'amapeera bakateeyamba Home e Nalukolongo nga baaniziddwa omu ku bakulira ekifo kino Sister Florence Nakiwu era asoose kubalambuza ebifo mwe bakuumira abakadde. Abawulidde ekyatandisawo amaka gano mu 1978 n'okusoomoozebwa kubayitamu naddala ebikozesebwa omuli n'emmere ebitono. We don't have money. We don't have what?
but sacrificing our life because of them to give them service, that is what we can return to God. Basimi abazira kisa abadukiride banga lyo nomuli naba inawil the Inawil Club of Kampala. These people, they are so good to us. Not only today, but whenever we are in need of their support, we applaud them. Harriet Nalwega, president wa Inawil Club of Kampala, sabye abaina obusobozi okwongera okubakwasizaako. Era kati tukyagenda mu maaso, era nkubiriza abantu bazira kisa bonna, buli omu alina kaayina ayongereze kwako ke tuwaayo omutima omulungi. Gupta asimye omulimu omulungi ogukoleddwa banna Inawil Club mu Uganda. This is my project, I would say, you know, for the children and for the those two in Inawil Club of Kampala for doing such a wonderful project. Oluvanyuma bolekede mutundwe jibasembeza banakibiina. David Tamale yakusekede gweno ku Club Kid TV. Lubula Lorian kwa nizamu chuncha fechwe mizanya gatali kumfufu hano kubukede TV1. Tutandikide kwa mizanyo ja Olympics jindi la mchibuga Paris echavu falanso. Na kuruwa lero omuze Gloria Mozito awandu se mtendira guwaba demo ogwa mite chikumi ogwa freestyle. Atenga ye Catherine Nobo owama tugempa kalangi lidenga wanyuso mzanyo ogunga katia gambe sida agenda kuliteka kulabanga atandika bya famire. Tatfune ebisingaho. Kathleen Nobo muvuzi w'empaka z'amaato leero alangiridde nga bwanyusa omuzannyo gw'empaka z'amaato, ekitegeeza nti gino gy'emizannyo gy'Olympics gyasembye okwetabamu. Omuzungu Kathleen Nobo w'emyaka 29 nga yazaalibwa mu Uganda ku kyalo ky'Okomu District y'e Nakaseke, guno gubadde mulundi gwe gwakubiri ogw'omuddiriŋŋana nga yeetaba mu mizannyo gy'Olympics ng'ezaasooka yazeetabamu mu mwaka gwa 2021 mu kibuga Tokyo ekya Japan. Kathleen era ye munnayuganda yenna alina record ey'okukiikirira Uganda na mizanyo Olympics mu mpaka za mato wabula ngali medo okutuukiriza ekirooto eky'okwangulayo omudaali olw'okuvuganya okuliyo okw'amaanyi. Nobo agamba nti ku myaka 29 kye kiseera ekituufu anyoke omuzanyi asobole okufuna obudde obumala okutandika obulamu bwe ne famire. This new phase of life that's coming, I think this last phase has had, you know, a lot of highs and lows, but has been altogether a very full and wonderful experience. But I'm also excited to start a new period of life. In terms of rowing, I do plan to retire from competitive rowing, but I also want to stay involved, especially with contributing towards Ugandan rowing and seeing the sport grow back home. Mu ngeri emu leero omuwuzi Gloria Mozito naye awanduse mu mizannyo gy'omwaka guno nga yeegasse ku Nobo yasoose okuwanduka. Gloria asembye mu kibinja ky'ekyokuna ng'obudde bwawugidde bwa seconds 5:05 n'obutikitiki 9:05 butaddewo rekodi y'eggwanga empya, wabula nga tasobodde kuyitawo kweyongerayo ku round ndala. Baabaddusi b'emisinde 9 nga bakulembeddwamu Joshua Cheptegei, Jacob Kiplimo ne Peru Chemtai abaawangula emidaali mu mizannyo gy'Olympics egisembyeyo egyali mu kibuga Tokyo ekya Japan mu 2021 batuuse mu Games Village okwegatta ku bannabyamizannyo abalala abaliyo, era kati balindiridde kutandika kuyingira nsiike ku Lwokutaano lwa wiiki eno. Hati ngeyo tuvideo hanga kilabu izanja wazigina maso nukua zetike kila season ya mpia yompira ya Star Times Uganda Premier League unakula tuchadeko mkambi ya Nick FC langa pumu chorezu wa mu ne mutiaba begase mkutende kewa. Season ya NEC FC yasose mu ligi yegwange yababinywere ya Star Times Uganda Premier League yamalide mu kifo kya mukaga n'obubonera na 8 emabega wa KCCFC. Mu mpaka za Stanbic Uganda Cup NEC yamalide mu final nga yakubiddwa Kitara FC ku goal emu ku bwerere ewankulukuku.
okulaba nga NEC ya Hussein Mbalangu ekola bulungi Susan Ejaba n'abamaliriza okukansa abawuutanyi Muzamir Mutyaba ne Paul Muchurezi abaaliko mu club ya KCCFC. Muzamir Mutyaba yavudde Mbale Heroes FC oluvannyuma lw'okugiyamba okwesoga liigi ya Super nga te Paul Muchurezi yavudde Mukitara FC nga yagiyambyeko okukiika mu mpaka za CAF Confederation Cup eza season ejja. Singa pia ku maaso gaffe tubamanyi era olabaffe buli muntu gwe tugamba okujja wano tuba tumwetegereza. Ky'ova olaba nti weebali tukyalina bye twagala ennono yaffe babe nga bagikola ki nga bagiyingira mu bulungi. NEC era eyongedde okugumiza ekitongole ky'abatendesi ng'atendeka kilaabu eno Hussein Mbalangu eyongeddwako James Odoch eyali mu Express FC ng'omumyuka we. Olunaku lw'enkya NEC yakwegezamu ne Police FC ye Randy Lugogo nga yeetegekera okuttunka ne Vipers SC mu luzannya olusooka mu mpaka za FUFA Super 8 ku Lwokutaano luno. Nga tukyaliko omuzannyo gw'omupiira, empaka za Folibet Soccer Tour zaakomekerezeddwa e Kanyanya. Finally yabadde wakati wa Kanyanya ne Kalerwe Bypass nga mudakiika ekyenda gwawedde goal emu ku emu ne bagenda mu kakodyo k'okusimiragana penalty nga wano Kanyanya yawangudde penalty 5-4 nga bino byonna byabadde ku kisaawe kya Express e Kanyanya. Omukolo gw'okukwasa abawanguzi ebirabo gwakoleddwa ambassador Fordbet Alex Muhanji nga ttiimu zonna zaaweereddwa emijoozi abookubiri abakaleerwe Bypass baweereddwa 3,000. Bachampion abakanyanya bafunye emidaali omujoozi kosa n'emitwalo 5. Tukikola buli mwezi tukola yo soka tumeyo kwa fani bafe Team munana zezivuganyiza mu mpaka ez'omulundi guno nga zizanyibwa buli mwezi mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Njagala tugendeke bwe ggwanga tuba mawulire ag'enjawulo okuva mu nkambi ez'enjawulo. Oluvannyuma lwa Arsenal okumaliriza omuzibizo omuyitale Ricardo Calafiori kati obuufu babuzizza eri omutebi wa Napoli Omunigeria Victor Osimhen era nga ne Chelsea nayo eraze obwagazi eri omutebi ono ng'aba Napoli baagala Chelsea bawemu omutebi waabwe Romelu Lukaku ng'ono naye Chelsea eyagala kumwejjako lwa ssente nnyingi ezimusasulwa. Ate eyo omutebi wa Man City Omuargentina Julian Alvarez avuddeyo n'agamba nti waakwogera ku by'okuva mu Man City ng'amaliriza empaka za Olympics. Ono agamba akooye ebyokubeera ku katebe Man City nga club okuli Arsenal ne Chelsea zimwagala. Manchester United ekyalemedde ku ky'okuleeta omuwutanyi wa PSG Manuel ng'ono okumuleeta Man United erina kusooka kweggyako abazannyi abamu. Manuel abalirwamu obukadde 5 eza pound wabula n'omuzibizi wa Bayern Mazroy naye bakyamulemeddeko. Abadde omutebi wa Arsenal Smith Rowe amaliriza okukkanya ne club ya Fulham era ng'abasawo baamaze okumwekebejja ng'ono Arsenal emutunze obukadde 3 obwa pound. Athletic Madrid eyagala omuwutanyi wa Chelsea Gallagher ng'ono Chelsea emutunda obukadde 3.5 eza pound. Amala agava mu Arsenal Gallagher nti baagala omuwutanyi wa Bayern Munich. Leroy Sané ng'ono naye ali ku lukalala lw'abamu ku bazannyi be beetaaga ng'endagaano ye egwako omwaka ogujja. Akulira emirimu mu club ya Leipzig John Pleng avuddeyo n'alaga ng'omuwutanyi waabwe Dani Olmo w'atalina gy'alaga wadde nga waliwo amawulire agalaga nti agenda kwegatta ku mambo okuvuganya obulungi sizoni ejja. Sawe nenyini njagala kuzaye wa Sanyu Lobby na Mweruka kulutiko ena mirembe. Akuma takumira pera msere vudonji mweda. Nyamfundikira agatali konfufu sagala wera vile. Omulamu ogwa mulundi guno ogwa matikira gugamba nti obumu bwaffe yemanyi ganna mulondo n'olwekyo tongere okunyweza obumu. Nze Sanyu Lobby na Mweruka mbadde ne mebo mulungi bw'oba ogasubiddwa obanga ogasiŋŋanye makati tujaga ddamu 12 ez'okumakya era nkugamba nti teweerabira okuyita mu kushona designs n'ofuna engoye ez'omulembe ezifaanagana nga bwe nyambadde olunaku olwaleero wali ku Namirembe Road. Omukama Katonda akutukuumire osule bulungi weeraba.